katandikirawo Ian amanya Ian azalibwawa Ian olugendo lwe alutandika ate olugenda mu ggwanga erya America. Amanya gange nze Ian Matovu Sendi neddira Ngabi era ndi musajja Buganda era ndi musajja mulokole. Nazaalibwa mu kitundu ekya Lungujja Kitunzi era we nakulira mu bitundu ebyo n'ebyomuliraano we nakubira omupiira gwange ogw'obuto ogwa anda n'omupiira ogwa fufa gwe twandise ogwa sekendi ogwa fasiti ogwa kakungulu era we nava okugenda mu ggwanga lyempangaliddemu emyaka gino kati ndoza 9 erya United States of America. Mu America eno ogendayo otya Ian Sendi? Buli muntu ayagala ogendako mu America. Mu America eno nagendayo okuyita mu buwagizi bw'omusajja ebiseera ebyo eyali agezaako okumanaginga bamuyitanga Alfred Tweneboa. Era omusajja oyo yali agent ow'omupiira, ndowooza ekigambo ekyo ab'omupiira bakitegeera bulungi. Yali agezezzaako okunfunira emikisa egy'enjawulo okutambulako mu mawanga ag'enjawulo naye nga gasaidize ye Bulaaya naye oba ensimbi nga sisobola kukola ki kutambula. Naye ku mulundi guno bwe yampa omukisa ogwo ogw'okugenda okuba trial mu club bagitanga Minnesota Stars ebiseera ebyo, so kati bagita Minnesota United. Mukama yankwatirako, nali ntuuse maze sini ey'omukaaga, ntuuse Makerere, kale kyanyanguyirako okukonvinsinga bakadde bange famire yange okuba nti bayimiriramuuko nange okuba nti ate nsobola okutambula mu mwaka ogwa 2012. Omusajja ono gwakufuna yakuyambako akutwala atya like Munnayuganda ayagala okumanyawo engeri gyakutwalamu, yakusasula tiketi, yakola buli kimu? Ba agent abasinga bw'oba ng'okyali ku level noonya trial tebagaba tiketi. Agent abasinga abakolagana n'abaana abali amateur omulimu gwe gugenda kubeera gwa kuteeka CV yo na bifaananyi byo media content yo mu maaso ga club, kubanga jjukira nti bo club ziba zibakkiririzaamu. Era bw'ajja n'ayogera ne club n'agamba nti omwana ono alina kino ekyenjawulo nandiyagadde mumuwa omukisa, ye esobola okumukkiririzaamu. Naye gwe bw'ogendayo tebajja kukkiririzaamu kubanga tebakumanyi. So gwe mulimu gwe okurepresentinga. Bw'amala okurepresentinga ebiseera ebisinga oba ogenda kwetaaga visa egenda mu ggwanga eryo kubanga amawanga gasinga geetaaga visa okugiyingira. So kati ye agenda kufunira empapula z'ogenda okufunirako visa. Naye jjukira nti ogenda okutuuka ku stage eyo olina okuba ng'olina passport yo ng'omuntu kubanga era passport namba yo egira ku invitation. Kati bw'agenda n'ayogera ne club n'etunulira byetunulidde ebikukwataganako nga kugamba ng'ebyagala then ng'eryoka ekuweereza invitation. Kakati ku invitation eyo gy'otwala ku embassy y'ensi gy'oba ogendako ne bakuwa visa. Buli nsi erina ekika kya visa kya njawulo, then visa eyo gy'otambulirako. Ebiseera ebisinga visa zaffe zino ezogenda okuba trial zibanga visit visa kubanga teba ya mulimu. Era abasambi b'omupiira abasinga gye tutambulirako, naye bw'otuuka eri club ng'ekwagadde then eryoka ekuteekeramu petition. Petition eyo kw'ofunira work permit n'empapula ezikubeeza mu ggwanga eryo legally ng'osasula omusolo era ng'osobola okukolerayo. So process bwetyo bwefaanana. Kati Ian nga tutera kugenda wala nnyo, omulabi wa Good TV ayagala nnyo okumusigira ekifaananyi obulamu obusanze otya mu ggwanga lya America mu kusamba akapiira mu mbeera eza bulijjo emyaka gyonna gyo obusanze otya obulamu okuva lwagenda paaka kati? Obulamu mu ggwanga lyonna eritali liryo bubeera bwanjawulo, bubeeramu ebirungi naye ate bubeeramu n'ebisoomooza. Nze kyemusinza okubufunamu nti si bulamu bwangu bw'oba nga toli muntu mukozi, kubanga ensi z'abantu bano abazungu nsi nkozi era bategeera ekintu kye bayita okukola nti bw'ajja n'akuwa omulimu agenda kusuubira nti ogenda gurespectinga. Nsi z'amateeka teziri ng'ensi zaffe wano eno nti bw'osayininga endagaano n'omuntu oba weetaddeyo
nga buli kimu ekiri omwoyo n'okukituukiriza. Ffe boolaba n'okugenda obugenzi ku Facebook yo opostinga ekintu kirina kusooka kuyita mu media person wa club. Bw'atakyaprovinga tosobola kukiteekayo kubanga kiyinza okwonoona ekifaananyi kya ttiimu. So nojja n'otunamu obulamu buno eno nga bwanjawulo nnyo ku bulamu bwe twakuliramu kubanga amateeka agabufuga ate mu mateeka ga njawulo nnyo. Naye nga bw'oba oyiza okutambulira ku mateeka ate oba bugenda kukunyumira kubanga bulimu omukisa. Gano amawanga gano ge tugendamu okunoonya ekikumi galimu omukisa. Nti bw'oba otegedde engeri abantu bayo gye beeyisaamu bye bakusuubirizaamu n'obigoberera ate oyinza okuvaayo ng'oli muntu wanjawulo era ng'okyusiddwa nnyo. Yani mutuuze ebbanga lyamaze mu ggwanga lya Amerika munnauganda naye mutuuze w'omu ggwanga lya Amerika? Nze ndi mutuuze wa Uganda era mu Amerika mbadde nkozeeyo obukolezi emirimu gino egy'omupiira si. Clubs wazanyirako wano e Uganda eri emu yokka oba n'academies tuzinyumyeko abantu omubuulire nti academies wayitamuko oba okyazijjukira? Nze natandikira mu academy yali ya Bulls Sports Academy omupiira ogulinga oguli serious. Bulls Sports Academy. Sisuubira nti ekyaliyo kubanga nga omanya ebintu Uganda tebitera kuwangaala nnyo. Naye we navaawo ne ngenda mu Great Warriors Academy. We nava mu Great Warriors Academy ne ndyoka ngenda mu Good News Academy. Kati Good News Academy bambi bakooki abo buba ekyaliwo era oluusi nkomawo okwo ne ngenda ne mbakyalirako. So kati balina ne ttiimu eri mu first bagendako ne mu regional. Kooki Mawa oyinza okuba omumanyi. Waliwo kooki Muwanguzi Willisi bakolawo nabo kufufa. So nabo baninako ettofaali okutuuka wano wentuuse. Ate kati awo bwe nava ne ndyoka ngenda era nenzira mu Great Warriors kubanga yali kumpi n'ewensula. Kooki wange bambi so yafa n'okufa bamuyitanga Coach Ivan. So Coach Ivan nankwatako paka ndoza kweza myaka nga 18 n'ate ebiseera ebyo nga ate bwe nzanyira ne Makerere College kubanga gye nasomeranga. Makerere College teryalinga ssomero lya mupiira nnyo bakulembezanga nnyo okusoma. So bwe twagendanga okuzannya omupiira oluusi baatuyisanga bubi nga bw'otegedde. Naye bwe nvaayo awo nga maze siniyo y'omukaaga ne ndyoka ntandika okuzannyira mu National Sports Academy. Yali mu second era nze yali captain. Bwe tugira awo ne tulyoka tugenda mu first kubanga twava mu second nga tebatukubye mu mupiira. Tulyoka tugenda mu second. Abaana abasinga be nakuba nabo actually kati abamu bali mu super. Bakalisa Jamiru abamu baawitaringa kati baguvaamu mangu nga bamuyimba Yasini. Nduga Lawrence ndoza ye kati ali abali Botswana gyabadde akubira. Sharifu Diawo mulaba asaidize mu Buwalabu. Twajja tuvaamu mpola mpola. Abaana bakubira mu ttiimu eyo benjijukira ne tumala tugenda ne tuzannya kakungulu era ttiimu yaffe yazannya nnyo tetwaluzingamu wadde omupiira paka bwe twatwala ekikopo era njukira fufa abakungu baliyo ku fayino yaffe eyo nalabika bulungi kubanga era nze yali asibye ekikomo ne goolo gye twateeba yali ya penalty ku fayino naye era ne penalty nze yagikola Sentongo n'agiteeba. So Sentongo yali Sentongo Brian. Unfortunately omupiira takyagulimu nga bw'omanyi embeera ye Uganda naye nga yali makati mulungi. Twaba nti Kaliso owa Viper mulungi mu makati naye ate ne Sentongo yali mulungi bali mu kiti kyekimu naye ye n'agutulekera ffe tugukola ki ne tugusigalamu kubanga omupiira gulinga magye sometimes gwetaaga okuba nti olemerako. So nembeerako awo kati ate awo we nava nze Mukama nampa omukisa nga siso sinagenda nti aba big league bawa ate laba bwensituka nengenda nesidda mabega. Bakalisa wano boogeddeko ki ekibalemeseza okugenda okusamba wadde omupiira e Morocco kuba Kalisa abaddeko e Morocco neyakoma mu Uganda ng'omupiira gugaanye? Sijja kwogera nnyo ku nsonga z'Abakalisa kubanga buli muntu aba ne experience ye naye kyensuubira nti engeri naye gyali wano nga wangala kumpi naffe maybe tuyinza okufuna omukisa tumukyazaako kugugudde nabeerako byatunyonyola. Mpozi nze kyemmanyi just a general thing bazannyi baffe ng'ab'omupiira z'ensonga ez'okuteekebwateekebwa nti okufuluma eggwanga lyo tekifaananika ng'omuntu ali mu ggwanga.
bw'ofuluma eggwanga lyo n'ogenda okuzannyira ebweru olina okuba nga olinako ebintu byozze ng'oteekebwateekebwa ebyo bye tuyita the factors ezigavaninga omuzannyo gw'omupiira ogw'ensimbi. So ebyo omuntu obanga tabitegedde bulungi ne bw'obanga omupiira ogusobola ogenda kutuuka wali ng'abantu oluusi bakulabamu ebituli ate kasa bakulabamu ebituli ne weesanga nga tebasobodde kusigaza. Plan za Ian ziri ki mu myaka nga 3, 5 ne 10 maaso? Mu myaka 3 okuva kati neraba okuba nga nze omu ku basambi abasinze okuyimirizaawo ttiimu yaffe y'eggwanga Katonda bw'anaaba nga ayimiridde wamu nange. Mu myaka nga 3 okuva kati neraba okuba nti ngenda kuba nkoledde ddala erinnya mu ggwanga mu lukalu lw'Obulaaya kubanga nayagala nnyo okuzanyirako mu kikopo eky'olukalu lwa Bulaaya ekya Champions League ekya Europa era ndaba nga transfer yange nesemberedde egenda kunsembeza kumpi n'ekirooto ekyo. Ndi musajja mukozi, Mukama ampadde omukisa buli kiraabu gye mbadde ngendamu. Olaba ne wano ewaka bwe nakomawo okutrainingamuko n'Express era nendaba nga nawo omukisa nalinawo munene nnyo ngoyinza okulowooza ndi musambi waawo. So nendowooza nti ne bwe nnaba nga ngenze Bulaaya bwe nnaba nga nsigadde nga ntambulira ku nnono zino ze mbadde ntambulirako nga nkola nnyo mu myaka 5 okuva kati ate ngenda kuba nga nsobodde okutuukiriza ebirooto byenjogeddeko. Express eno ojja otya okwatagana otya nayo ani akuconnecting okuba nga osobola okuba nga otrainingamuko nabo? Nze ensonga zange zonna ez'e Uganda agent wange owa wano mukulu Ronnie Santos yazikwasaganya. Era bwe mba nga njagala genda ku traininga ku council yantwala ku council, bwe mba njagala genda ku traininga ku Vipers yantwala ku Viper. Naye bwe yantwala ku Express ate ekifaananyi kye nasangawo kyali kyanjawulo nnyo. Nakwatagana nnyo nabo. Oyinza okuza tuli ba Luganda, oyinza okuza tuli mu kibinja kye kimu, abatendesi bonna, abasambi bonna, kale nemba nti nayagalawo nnyo. Era ensangi zino buli bwenjija wentrainingira. Wali ofunyeko omukisa gwonna oba okufunawo kadde n'ogandula ku Uganda Premier League? Era njagala onsigire ekifaananyi omupiira gwa wano gwawukanye wano ogw'e Bulaaya. Coach Wasobosa actually twayogeddeko leero ku makya yankubiddeko ku simu. Yabadde ayagala tugende tuba omupiira gwa X ne URA olw'omukaaga kugenda kubeerawo ndooza ku ndejje bwe yaŋŋambye. Naye emipiira gye nsonyiza okulabako wano eno kisinga ngirabidde kusanyuka. Sisobodde kufuna nnyo obudde genda ku kisaawe kubanga oluusi gituukawo nga balinayo event gye attendinga. Naye kyensinza okulaba ekyawukanamuko ku mupiira gwa wano n'omupiira gw'Abazungu, omupiira gwa wano muzibu. Era oluusi bwe ngutunuulira neebaza Mukama nti sigusambye kubanga ennono ze guddukirako olaba nga nkalu bumuuko. Omupiira gwa ABC e Bulaaya eyo bakuwa instruction n'otegeera. Kankuwa example, ffe wali e Minneapolis tulina amateeka matono nnyo ge tugoberera mu kisaawe nti bwe tuba nga tuli mu haafu yaffe tebakkiriza muzambi kuzanya taaki zisukka mu 2 ne bw'oba ng'oli gwawo kyona odino ozanya taaki zo 2. Bwe tuyingira mu gundi mu haafu eyo wakati wa makati ne 18 osobola okukola ey'okusatu bakukkiriza. Era kasita okuba ey'okuna nga tonatuuka wali mu 18 olina okulaba ng'omutendesi akusise mu kisaawe. Naye kasita tuyingira mu 18 ya opponent awo bakukkiriza tu improvise osobola okuba kuziwerako n'olaba nti kyanguya omupiira kubanga oyingira mu kisaawe ng'ogusiba kudda mu space kugugaba. Era ebiseera ebisinga ffe tuzanya season ku season simanya boogoberera bulungi n'ogenda kulaba nze buli kuline up mbeerako kubanga omupiira gwanguwa guli physical naye gwanguwa. Tetufuna nnyo okwetomera wano. Ndaba abaana beetomera nnyo, abaana ate nekira nti ffe eri abantu bamakinga nnyo spaces. Wano ndaba omuntu akubeerako nnyo nekiba nti kizibuwaza n'okugaba omupiira. So omupiira wano kyendaba kyegwawukanako ku mupiira guffe gwe tuzanya nti physicality ne roughness mu mupiira gwa wano ya waggulu. Physicality ne roughness. Naye ate omupiira gwa wali eri tuzanyira nnyo mu spaces olaba nga omupiira gutambula gwanguwa okutambula kubanga ndowooza n'entendeke yawukanamuko. Ian ova wano ku myaka emeka ogenda okugeza okulaba ng'okuba omupiira ogw'ensimbi? Nze nva wano eno actually ku myaka 22 emituufu gyali 22
omanyi munnaye ffe amaka gaffe ge twakuliramu gali maka nga gali strict nnyo nga newoba oyagala otya oluusi okuba omupiira ng'ebitabo bakulemerako nnyo sooka osome kino sooka osome kiri so nemba nti nze n'okuba nti ndi mu mupiira essaawa zinano kyamagero kubanga ebiseera ebisinga nze waka gyenva tebakkiriziganyanga nnyo na mupiira era nsuubira nti mu famire yaffe tuyinza okuba nga turimu abantu nga 3 n'abakojja bange 2 abakubako wano mu super league naye nze ndowooza owookusatu bwe mmanyi mu kika ate ekika kyaffe ekinene abasobodde okuba nga bazanyako mu mupiira yani wano Uganda clubs weziri nyingi nnyo in case okomyewo mu Uganda wanjagadde kusambira ku clubs nga ki ekibuuzo ekyo club wano eno sebo ekibuuzo ekyo si kirungi naye kiba kizibu kyakuddamu manyi ffe abasambi b'omupiira ebibuuzo bwe bito tetubiddamu kubanga tomanya wa ensi gyegenda okutwala ate okuwagira tiimu gyoyinza okugamba oba kuva buto nali mpagira ku tiimu bweti nze njagala nnyo tiimu ya express njagala nnyo tiimu ya express olw'okubanga nti ekisooka tiimu ya Kabaka ndowooza ate maama wange yawagiranga nnyo omupiira era ng'awagira tiimu ya express ate omanyi ffe abaana abalenzi twagala nnyo ebintu bya bamaama baffe so nakulanga njagala nnyo express ate nenesanga nti ne bwe natandika okukomangawo bino byenkomawo ku holiday nga noonya wentrainingiramu kezo eryange era nga ngenda ku express ate nenjagalawo nga walinga waka kale nemba nti yo nga yo tiimu njagala era osanga mu myaka egijja mu maaso eyo nga sikyalina nnyo birubirwa byakubeera eyo ewala nyinza okuwumulyako mu express kyetumanyi nti Ian musajja mufumbo kati esebo Ian alinayo ku baana nina abaana 24 esebo abaana omulayi gwa Good TV agala okumanya abaana 24 abo wabazaala ddi ku myaka emito mwekiti nze ne mukyala wange tubale tetunaba kuzaalayo mwana yenna kubanga twakamala okuyingira obufumbo buno ne wiiki tenaba kuwera naye Katonda alina engeri gyakolamu ebintu bwe nali nga nkyali mu myaka emito najja nga nsisinkana abaana ab'enjawulo abali mu bulamu nga tebweyagaza nnyo neneesanga nga nkwatibwako mangu oluusi neesanga nga ino ndowooza nti oba omwana ono ngenda mutwala abeerekawo nange olunaku lumu naye neweesanga nga obadde newiiki nebadde wiiki nezifuuka emyezi nolowooza nti ogenda kuba n'omu naye neweesanga kati owezeza 12 kati yani kyetaagisa mukisa oba kyetaagisa ki omwana ali wano e Uganda ng'alina ekirooto kibeerako nga Ian Sendi okugenda mu ggwanga lya Amerika okusamba omupiira gw'ensimbi omanyi nze ndi musajja mukkiriza ndabyeko ku basambi abalina ekitone najja ku kilabu yaffe n'akola trial n'abeera rejected so nzikiriza mbu ebintu byonna byetukola Katonda yakulembera Katonda bw'oba nga takuyambye oluusi ne bw'oba ng'omanyi nnyo oyinza okwesanga nga tusobodde kuyitawo naye kakati ng'ekyo tukitadde waliwo factors ziringa 5 zetutunuulira naddala zentera nnyo okugamba abazannyi abato ze balina okumakinga sure nti bamasteringa nga tanaba kutambula kugenda kuba mupiira gwa nsimbi factor esooka bagiyita technical competence okubanga olina obumanyirivu mu kintu kyokola ku mupiira nga bwe kuba tekiniki yo eba yagaba mupiira oba kusala oba kucontrolinga ng'ogimasterinze kubanga bw'otuuka wali ku trial bagenda kuba ne kafoomuko nga bajja batikinga off nga bagamba Ian Sendi agaba bulungi tekiniki ye ennungi aheadinga bulungi achestinga bulungi omupiira all those things babikola ki babitunye yebyo factor esookera ddala factor eyokubiri eri tactical awareness omupiira gwa leero ogw'ensimbi guzanyibwa tactics coach asinga okuba ne tactics ennungi yawangula omupiira kati coach akusuubira nti academy zoyiseemu zizze nga zikuyigiriza ebintu ebyo nti oli muteeketeeke bulungi tebaba nakugamba nti tugenda kuzanya 4-3-3 ng'ozanya namba 8 ng'omanyi woozanya n'engeri gy'ogenda okutambula mu kisaawe nga tebagamba nkumalirako budde
kubanga oli muteeketeeke. Banagamba nti tugenda kuzanya 2v3 overloads. Tugenda kuzanya maybe ne ba fullbacks nga bali inverted. Tugenda kuzanya ne ba deep forwards, wide forwards. Nti olulimi olutegeera. So nkubiriza abazanyi b'omupiira bonna abeeteekateeka okuba omupiira bongere okufuna amagezi mu tactics, kubanga bakooki agenda nga mumaze okukola zino sessions bagenda bateeka mu kisaawe babagambe nti katuzanya system bweti, balabe engeri gy'otambulamu, bagambe nti oyo omwana ali ready okuzanya omupiira oba tali ready, kubanga engeri gy'okolamu decisions ng'oli mu kisaawe, engeri gy'otegeeramu tactics zo. Ensonga ey'okusatu, physical ability. Omuntu wo agenda okuba omupiira, kyensinza okulaba ku baana baffe Uganda tuli batono nnyo. Ate abantu bano abazungu batunulya nnyo fiziki y'omuntu, kubanga omupiira kati gukyusa, omupiira guli physical and technical at the same time. Bw'obanga olina physique at least ng'eri beauty bulungi, kiba kigenda kuyambako gwe ng'omusambi w'omupiira okuba nti oyitawo mangu, kubanga omupiira gwa pacing up and down. Basajja bagenda kuzanyisa system nga mutambulira mu seconds 8 okuva mu half yammwe okutuuka mu half, erina okukomawo back and forth. So physical ability olina okuba ng'ofanya ku mubiri gwe ne guba nga tegwononeka mangu, nti ne bw'oba ng'ogenze ku kisaawe ng'otraining and you train like a professional, nti osobola okukuuma amavivi go gabeere nga galina physical strength, kubanga abaana abasinga batraininga bubi. Ojja nako bwengenda ku bisaawe aba mugenzeko kugundi ku kataafu awo, omwana ng'akuba na mupiira wano mu liigi naye n'atuuka n'atawoominga n'atandikirawo okuzanya buzanyi game, olaba bulabe nti omwana ose muteeketeeke bulungi, kubanga bw'okubira mu super league olina okuba nga ebintu ebyo bimanyi nti omusambi w'omupiira yenna naye obanga okubamu kako kakwegayaaza olina okusooka n'ofa ku mubiri gwo. Guno omubiri tosobola kumalaga kuba mupiira nga tokoze ki, nga togustretchinze oba ogenda guraza. Factor ey'okuna ediri esembayo tugiyita mental strength. Nze ebintu ebyantuukako mbikunyumizaamuuko. Senga nali nga ndi munafu sandisobodde kuwangaalira, kubanga omupiira gulina pressures z'amaanyi nnyo. Nandi osanga nandikaabye, osanga nanditudde awo ne neekubagiza, naye nagamba mbu nedda nina okubeera ow'amaanyi, kubanga bwe seebeererawo okulwange tewali agenda kukola ki kumbeerawo. Olina okuba ng'osobola okuyita buli mu mbeera. Abasambi b'omupiira ogendagenda mu nsi nga mu kibuga ekyo olimu omuddugavu ogwo nga olulimi tolutegeera, emmere tetegeerekeka, nga tebambi balabika nga nabatakwagala, ogenda kukola oti? Olina okuba ng'oli brave, olina okuba ng'oli strong mentally, kwegamba n'oyisaamu amaaso bino byonna ebikutiisa, n'osigala nga gwe amaaso go gatunulidde ekirooto kyo kyokuba mupiira. Factor esembayo lifestyle. Abasambi b'omupiira ekyo kitukuba nnyo, kubanga omwana olukwata ku ssente ayagala kutandika kutambulira mu bulamu bunene nnyo, bulamu bwa kusasamaza, bulamu bwa kubeera mu bakazi buli kanaku, bulamu bwa kukuba ndongo. Era ensonga lwaki abaana abasinga tebawangalira ku kipulo, kubanga ekipulo kikuteeka ssente mangu mu nsawo, naye bw'obanga teweemanyiiza kufuga ssente zo, essente zo zigenda kwawula ku mupiira, kubanga ogenda kutandika okutuuka leeti ku kisaawe, kasita onywa omwenge tosobola kuba mupiira. Abazanyi b'omupiira bonna banjulira, mulimu ebintu by'okozesa nga togenda kusigala kyekimu. N'oba ng'oli muzambi wa mupiira mulungi, tosobola kuba ng'osula mu ndongo n'osuubira nti ogenda kukeera ku zowe okole ekituufu, era bagenda kulaba nti omusajja ono tali bulungi. So coach ne bw'oba yakuwa emyaka 3 ku contract oba emyaka 4, ajja gamba nti guno kasaguggwako, saagala omwana ono akole ki, akomewo, kubanga embeera gy'otambulizamu obulamu bwo si ya mupiira. So factors ez'ettaano abazanyi b'omupiira tulina okuziteekako nnyo essira. Technical competence, tactical awareness, physical strength, mental strength, and lifestyle. Okay. Ian Sendi, bazadde be baani era bazadde be bakyaliyo? Oli wabayagala okunoonyako bazadde be abasangawo? Nze bakadde bange nzaalibwa omwami Henry Sendi, era musomesa by profession, newankubadde mbu kati yawummula obusomesa naye ng'abeera Lubowa. Era maama wange yayitibwanga Omumbejja Betty Zarango,
so bambi omukyalo oyo yanfaako nga nina emyaka 9 mu mwaka ogwa 2007 naye nga naye yali azaalibwa wano mu Kampala era yali muwala w'omulangira Richard Kanaakulya Sempa Ssebo. Ian Sendi twagala nnyo omwana ali eyo omusambi omuto omubuulireko biki byatalina kubanga akola kuba tulaba abazanyi bangi abazze abagenze ku professional ne balemererwa. Kiki lwaki abazanyi baffe wano balemererwa? Nze ndowooza mu experience yange n'abasambi bensinza okuinteractingamuuko nabo ekintu ekisinza obukulu okuleeta success mu muzannyo gw'omupiira eri saidi yange it is character, embalayo. Ng'omuntu oyinza okuba nga oli mulungi nnyo mu kyokola naye bw'oba nga character yo tesikiriza abantu bakwegobako mangu. Teri muntu ayagala kukolagana na muntu atakolaganika naye. Examples tuzirabyeko ez'abasajja nga Balotelli, Ali Haji Diouf naye nga ate omupiira bagumanyi nnyo era nga bandibadde balina n'obusobozi obuwangula Ballon d'Or z'ensi eno. N'oba okubanga nti character yaabwe baagana okugitereeza bo ng'abasajja nekiba nga kyabafekitinga nnyo. Kyengamba abasambi b'omupiira bonna abato nti oteekamu amaanyi okuyiga bino bye twogeddeko ebikulu omupiira nga technique nga tactics and all that. Fuba nnyo okwekolako gwe ng'omuntu. Oyogera otya mu bantu, oyisa otya abantu, oteekamu abantu ekitiibwa. Nze nabadde ne mukyala wange wano eno eggulo nga tulina Coach Mitchell ne Coach Basera. Naye ekintu ekitwewuunyisa abasajja bano attention gye badde batuwa, engeri gye badde batwagalamu nga mazima ddala nze Coach Mitchell simukubiranga ku mupiira naye bw'otusanga nga twogera nze ne Coach Mitchell twogera buli kanaku naye bw'otusanga nga twogera oyinza okulowooza nti ndi musambi we ku national team naye nga kiva ku ki character yo ng'omuntu emusikiriza okuba nga mukwano nemusikiriza n'abanga ogenda kukolagana naye kati bw'oba nga oli ku ttiimu nga coach wo mukwano gwo munaalemwa mutya okuba omupiira aba agenda kuteeka mu kisaawe ekyo abaana kyebeerabira nti coach bw'abanga akukkiririzaamu ajja agamba nti sendi oyo bwe naamugamba agenda akole kino tagenda kumpisaamu maaso kubanga atumika omupiira mulimu ffe tuli baweereza balina okukutuma ekintu ng'omuntu akikutumye alina obukakafu nti ogenda kukikola naye abaana abeerawo awo nga tawuliriza coach kubanga omupiira agumanyi oba kubanga yawanguddeyo kawaadi. Ffe ova wali ng'okoze ekintu ng'ensi yonna ekukkiririzaamu naye enkya n'osooka ku kisaawe ate bw'otuuka ku kisaawe ne biibu n'ozilonda ate nga mulina n'omuntu gwe basasula okuzilonda naye nze nzilonda era nenzikuŋŋanya nenziteeka wali coach bw'aba ayagala omuntu bano nga baddewo nga mulondera kooni sina kye ngenda kuvaako naye njagala nteekewo ekifaananyi ekiraga nti ndi muweereza mu mupiira era njagala okusigala ku mulimu no wonder n'essaawa zino newankubadde nti nze naatera okuvaawo ntambulemuuko contract yange badde ebulako emyaka 2 aba okitegeera kyengeezako gamba nze bukyanga nayingira omuzannyo guno ogw'omupiira sibeerangako out of contract katonda abadde ku saidi yange naye ng'ekintu kyensinza okulaba as part of my success abadde engeri gye nkwasaganyamu obulamu bwange ntraininga nnyo ze simisinga training ndi musajja mukozi olaba ne ku honeymoon wano eno mbadde ngenda mu gym wano kubanga nzikiriza mukola bw'obanga tokola tosobola kufunamu naye ebyo byonna nga bitadde wali ebbali ne bwe mba nga mmanyi omupiira nga ndi musajja mukozi naye nga siteekamu bantu kitiibwa so akuba mupiira so omwana yenna yeteekateeka okuba omupiira. Football is a gentleman sport. Coach agenda kusooka kutunuulira alabe are you employable ekintu ky'essaakugambyeko emabegako nze bwe bamala okunsayininga ku trial gye nakugambyeko eriko abaana 3 nakaaba amaziga kubanga nali muto nga ndi mutono sina kyemmanyi nentuula mu office nembuuza coach Patrick nemugamba coach lwaki wansayininze coach naŋŋamba nti Sendi nakutunuulidde nendaba enjala gy'olina nendaba okuyaayana kw'olina nendaba obuwulize bwo nalabye nti olina by'obulamu nalabye nti okyali muto ne nategedde nti nsobola okukusomesa njagala okiwuliriza ekyo coach tayansayininga kubanga yandabye nga nina obusobozi obuwangula Ballon d'Or naye yalaba nga asobola okunsomesa coach yenna kasita akulaba nti asobola okuteekamu kyayagala ajja kukolagana naawe
ne coach Kasita n'akulaba nti golooza omanyi watereera dda tolina kye weetaaga ajja kuteeka wali ebbali kubanga ku club kubeerako abasambi nga 4 bonna balina contract ayagala abazambi 11 kati gwe bw'obanga olina amalala nga weegulumiza anaakulowoozaako ddi bw'obanga olina contract nga tokuba mupiira mazima ddala banaagirenewinga next season bagenda kuleeta omuntu omulala agenda okuba omupiira si ebintu ebyo tubirowoozeeko awo wenyini nga tunaakuvaawo national team oli musajja munnauganda sambira mu ggwanga lya America senga coach Micho akera nakuyita okusambira tiimu y'eggwanga the Cranes weeteeseteese bulungi essaawa zino eno neeteeseteese bulungi nali nfunyeko omukisa Ronnie Santos oyo nga bwomanyi abadde managinga bulungi mu 2016 ndowooza twalina mu AFCON qualifiers ejjukira bulungi naye nga bwomanyi obulamu oluusi nengenda ngwa kabenje k'emmotoka nali actually nvuga ngenda wa manyi ffe buli kumande tukeera mu routine check up w'omusawo omusajja gye yava bambi yali alowooza kinaatomera emmotoka yange era n'asooka anjijjako mu mupiira katono so nemba nti omukisa gwe nina okujja okukiikirirako ku national team kubanga ebiseera ebyo nali ku form era nga ne mawulire mu America sivaamu nga bwe mwali mulaba nengijanziriramuuko so kakati nemba nti nensooka nempumulamuuko ku ambition ne national team naye nga tusigadde twogera ne coach waffe coach Mitchell Ndowooza era ne relationship nenjisigaza nayo ne national team naye mu mwaka nga gwa 2018 nga mponye bulungi 2019 I resurrected that ambition era wano wendi I feel ready okuba nti nsobola okujja nengasa tiimu eno experience kati genina ng'omusambi w'omupiira ya waggulu nnyo and I think basambi batono nnyo mu ggwanga lyaffe wano eno abalina experience genina eri international basambi batono nnyo kubanga nze emyaka kati giweza 9 clubs meka zosambiddeko mu ggwanga lya America clubs zibadde 3 naye nga club gyensinza okuwangaaliramu ebadde ya FC Minneapolis mazemu season zimeka ne clubs eno tolina buzibu zitubulyako zosambidde Dayton Dash Lions season emu Cats Road season emu then awenava nenjoka negata ku FC Minneapolis pako olwaleero wajegatako mwaka ki FC Minneapolis yali aba 2014 yes 2014 emyaka gibadde mingi so oluusi weerabya n'okwerabya okyaliwo paka ddi mu tiimu ekuba tugambye contract eriko emyaka 2 tubadde nzisabako kumanyago amanya gange bampita Natabi Sherina ne Katende mukyala mufumbo bampita Sherina Sendi nga tukuyozayoza omukolo kuliko omukolo tubadde twagala okumanyako obulamu bwo mwasinkanira wano Kampala n'omwami wo Sendi oba mwasinkanira mu ggwanga lya America twasinkana nga tukyali bato tukuze ffenna twasinkana mu kanisa actually yali Sunday school teacher wange kati tubadde tujja tuweereza ffenna ebbanga ddene nga tuli ba mikwano naye nga twatandika okudatinga seriously mu 2016 nga tuli long distance relationship nga tutambula mpola paka Mukama kituusizza mufumbo obutukuvu kati mwasinkana mu kyaki kibannaye kuba yeetagisa ndowooza okuwa naye okumentioningako bagiyita Lungudya Community Assembly Church eriyo site Lungudya gye tubadde tubeera so kati Ian mala okusinkana wano obumaze okufumbirigana mugenda mwenna yes awo tugenda ffenna tandika mabega obaddeyo ko before oba gugino kuba omundu gwogusoose okubanga ogenda negwe nokola omulundi okusooka okgenda kugenda tukusubire ddi abewaka n'abo mu Uganda basubireko makulabako ddi kundaba mu December owulire otya okuba nti olunaku luno kuba kirooto kya buli mukazi owulire otya gwe ng'omuntu mpulira bulungi kubanga ebadde sala yange ebadde Mukama ampa obufumbo obutukuvu twete twagala kweyonoonesa naye nga twagala tusse Mukama ekitiibwa
era mukama tumwebaza kubanga tukoledde obufumbo obutukuvu abambi abalala tebana privilege eyo naye ate ffe mukama atwadde omukisa ogwo. Mukyala Sendi azaalibwawa? Nze nange nzalibwa Ulungujja mu kalo ke kamu tuvaawo ku kalo ke kamu si wala nnyo naye bwabeera. Olinayo ku baganda bo muzaalibwa bameka ewaka? Tuli baana bana nina baganda bange 3 nze mukulu. Kyakulabirako ki kyobawadde? Kyokulabirako okutya Katonda, okwagala Katonda, okubeera abaana ab'empisa. Singa obukulu ekyo mu nsi. Mbadde njagala yogereko ku mbaga yali etya, owulira otya, abazadde bawulira batya? Nawulira bulungi kubanga kyembadde nsabira mwami wange ono yansuubiza nagamba ngenda kujja kukuba mbaga nengamba naye mukama ate covid nangamba ate covid sigenda bifaako nenolaba nti bambi abadde committed najja naleka emirimu gye najja nkuba embaga nasanyuka nnyo nengala kumwebaza nnyo mwami sinde kunjagala naleka balabala bonna najja nakolaki najja nampasa kikyamwendo nnyo so nasanyuka nnyo ku mukolo ogwo yampesa ekitiibwa nawesa bakadde bange ekitiibwa basumba baffe ekitiibwa badde bakisumbye ebbanga eddene enkyebaliza Katonda ekyo. Mu bigambo ebisembayo nnyabo kaki kootayagala kuleka omulabi wa Good TV koyinza okuba nga omugambako konna konna gwe kugamba nti kano tekalekeka? Tekalekeka obugumiikiriza tulina okuyiga obugumiikiriza kwekyo kintu kyoyagala gumiikiriza paka nga mukama akituusizzaako nga naffe watutuusizza ku bufumbo obutukuvu nga badde sitaana yaffe.